mbagala nnyo yona jimsinzira okubeera nga amugoberera omukutu guno gwa Uganda lifestyle. Nze Sigawa Morishid. Waliwo akatambi akalala akagenze maso n'okubeera nga kafuluma. Bannange ekiri mu Uganda nze naawe. Yita ku 07 09 6852. Namba eri awo wansi ku screen gwenna ayandyagadde okujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannya agaliba ebiwuka n'abasajja nga kusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'owabweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati awo ku kiseme nti oba ku kiseme nti munnange waliwo akatambi aka Christine Nampeera akasooka okufuluma. Ndowooza mwakalaba ng'alina omuvubuka omugwali naye era nga bali mu katooyi bali mukola ebikolwa eby'omukwano. Ako we kamala okusaasaana ne wabeerawo akatambi akalala era ak'omuvubuka munnange era naye yali muto y'emu ng'alaga waliwo byagendera ddala mu maaso n'okubeera nga amaliriza. Kati ate akatambi akasembyeyo okufuluma era muto y'emu kabadde kalaganga omuvubuka n'omukyala naye ng'omuvubuka alaga bali mu kukola mukwano n'omukyala omulala. Kale akatambi kano eno munnange kibadde kiragira ddala nti waliwo omuntu yali yakwata tenda ate alina okubeera nga wa staffu awo ng'akolaawo gufuula muze okujjanga n'alikoodinga abantu mu toyireeti. Abazze okukola emikolo gyabwe egy'okweyamba abo bondowooza nga tebaliiko nnyo mulamwa wabula agera baneeno ababeera bazze okukola ebikolwa eby'omukwano baalikoodinga. Kikulaga ki? Nti naawe eyo nayonayona gy'otambulira nga tonnalowooza kukola mukwano mu kifo kya lukale sooka weebuuze mu mutima gwo eddakiika 2-3 tosobola gagumingiriza n'odda mu kifo ekiri safe n'olyoka okola byonna by'oteekeddwa okukola. Kati ekyamazima onoonya ow'okunenya waneeno baneeno abagenze mu ttooyi nabo osobola obbanenya lwaki omukwano bagukolera mu kifo eky'olukale ate noona alikoodinga osobola okumunenya lwaki alikoodinga ebintu by'amanyi nti tebiyina kye bigenda kumugattako. Kati mu mbeera bw'etyo akatambi kaneena akapya akongedde okufuluma newankubadde nti ko ate kaali kampi nnyo nga kalagira ddala nti tewali kikolwa kyakolebwa mu ko naye ebikolwa ebirimu biraga nti nno kye basooka nga lonna bagenda ku guli omukolo gwe tubadde tulaba mu butambi obulala. So mu mbeera bw'etyo munnange twalibadde twegendereza twegendereze nnyo omukwano guleme kufuga ejjakirizi lireme kufuga wekenyikenyini olina okwefuga ne wekontrolinga n'omanya nti wano wendi se wensaanidde okubeera nga nkola ekikolwa ekifaananako bwe kiti. Kale kati nkimanyi nti abapulaninga okuddamu okukola ebikolwa weebiti mugenda fuba okulaba nga toyireti ze muyingiramu teziriimu budinisa teziriimu buntuntu webutyo omuntu mwayinza oyisa kati mwe kye mugenda otteekako essira nga bw'oyingira mu kaluumu ogamba owaayi wano tewaliwo bayinza kuyisa kakamera kundaba naye munnange ky'oba omanya ate ekirala ogwo omuze gubeerera ddala mubi nnyo nnyo kuba ttooyi buli muntu agendayo kweyamba kye kifo buli muntu kyalabanga ekyebisiraani kye kifo buli muntu kyalabanga ekyesittaza naye gwe n'oleeta omwana wa munno mu toyireeti erimu ekivundu kuba kunyumirwa kannabakyoko kubanga toyireeti ezirimu akawoowo era obeerawo n'ogiraba nti munnange eri bulungi efaanana bulungi n'akawoomu ekali naye ezo toyireeti z'omu mabaala muganda wange oli aba yakanywa walagina ebbiya byonna bitabise najja n'afuka oli aba yakanywa smartonto amalula biki naye najja n'afuka. So akawoowo akabeeramu kaba tekasanyusa naye munnange bano abadde bakola ekintu ekyo mwako katooyi babadde tebabifaako nga bakolera ddala ekyo kye bateekeddwa okubeera nga abakola nga balowooza nti kye kibasanyusa. Nammwe abagenda mu maaso n'okubeera nga mutenda Nampeera bye yabadde akola mumanye nti tekirina kye kibagattako. Dewaka otuule
ofumiitirize olowooze omanye naki kyoteekeddwa okuzzaako. So si nonze bannyumira bajja eno mu sitensali ne babinyumya bw'atuuka eka mukazi n'amubuuza waliwo akatambi akafulumye wakalabye nze ebyo sibiraba ngambyagazaaki kyokka wabeera eno mu sitenseni yabasinga okunnyonnyola emboozi banaye Nampeera yabadde bw'ati banaye gundi yabadde bw'ati bwadde eka olaba tabiraba. So mu mbeera bw'etyo atwegendereze abantu kati baabulwa ebyokukola. Buli muntu abeera ne smartphone oyinza okugamba katwesiwa akasiko kumbe gy'ogenze mu kasiko wali waakulaba simu ye agiyina eriko omuliro ng'atandika ku recording. Abantu balina content muntu anoonya kyateekayo nga takiraba kati laba wafuna akatambi nga kasula mu group nga kasaasaana ng'oswala. So butambi bubadde bungi nnyo obwalabikidde nga bantu beegadangiramu eyo toilet naye akanampeera ke kasinga okutambula olw'ensonga munnange nti at least ko ye abantu abatono ennyo baali bamumanyimanyiimu. Kale byebyo nze Segabamudeshiti.